Ogendo gatuusa ate olina okufumba olina okwoza ebintu nga omanyi ebyokukola ebyewaka kale ogendo olengera amazzi makyafu gabadde si malungi nnyo kubanga tubadde tusonsekamu kipayipu kyebadde tusonsekamu gaffe tusena amazzi fananyo olw'amazzi agonginto yatonye luzi lwona luggulawo okutwala kumanya nti waliwo n'oluzi mukaweefube w'okutakiriza embeera eno beekozeemu omulungi gwa bulungi bwansi ne bakola enzizi n'ekigendererwa eky'okutumbula embeera zaabwe. Tusookera ddala okweyanza FXB olw'omukisa gwe yatuwa netuleetera amazzi amayonjo mu kitundu kyaffe ku lw'ensonga tubadde tuyina amazzi nga mabi nnyo nga amazzi amalungi gatuli wala era nga batuuze tebasobola gatuukako. tuwulira bulungi nnyo era tebazanyiga mu kitundu ky'ekitundu okutuwa abantu abo kutuyambako kutuzimbira tukolera oluzi lumu. Nkubiriza nti baleese enzizi zino naye aba FXB si zaabwe zaffe n'olwekyo abatuuze baffe nsaba baleme kusindika abaana bato ku nzizi kubanga omwana buli bamusindika ku nzizi ye kuliko naikonto ze batuwadde badda kuli ku naikonto ne bazizannyirako. Ewe Gombola ina bweru Jumba Kasim bano abakuutidde obutasindika abaana ku nzizi zino kuba bangi bazifiiramu. Eri abaana b'amasomero etteeka erisooka ku b'amasomero omwana akka wansi w'emyaka 5 takkirizibwa kujja no ku luzzi kubanga abatannaba kuba n'amaanyi. Tetukkiriza mwana omu kujja no ku luzzi bwe mba muzze okusena amazzi wano mugire mu kibinja oba olumu n'omusomesa wammwe. Abatuuze bange ab'enkokonjeri bakubiriza okubeera nga bafaayo nnyo buli omu abeere musirikale eri munne sobole okukuuma obuyonjo sobole obutadda mu mbeera eri gye tubaddemu ey'amabega ey'okukozesa amazzi amakyafu. Nti ebiseera ebisinga abaana abali mu kitundu abali mu puroguramu zaffe balwala olw'amazzi amakyafu oba amazzi agatali mayonjo ge bakozesa waka. Ekirala ne tulaba nti abazadde bamala obudde bungi nnyo nga banoonya amazzi mwegali naye olumu bagajja wala. Josephine Lonkuse yakusakidde eggulire lino ku Rapkede TV. Kyawe ekitongole ekyaweebwa olukusa okuwandiisa n'okufulumya layisinsi ez'ebidduka kirabudde bannayuganda ku bufere obuyinza okubaviirako okufiirwa ensimbi zaabwe. Kino kidiridde okukwata omusajja n'ebiwandiiko ebyawukana n'ebyo biweebwa abo abaagala okufuna pamiti. Kati guweze omwaka n'omusobya okuva gavumenti ng'eyita mu minisitule by'entambula n'emirimu lwe yawa ekitongole kya Uganda Driver Licensing System UDLS nga kikolera wansi w'ekitongole kya gavumenti ekikola ku printing Uganda Security Printing Company okuba pamiti z'abaddereeva. Wabula akulira ebikwekweto mu UDLS Alex Baguma agamba nti waliwo abantu abakwatibwa n'ebipapula ebijingirire nga bagezaako okubikozesa okufuna pamiti ekintu kyayise eky'obufere. Ono ategeeza nga okuva minisitule bwe yabawa olukusa tebakyakkiriza muntu yenna kufunirako mulala kyokka nga buli muvuzi wa kidduka alina okwetuukira ku ofiisi zaabwe. Olw'okuba teri kiwandiiko kiva wano bw'oba nga tokyefunidde nga gwakisayinizi ekyo kiba nga si kituufu. Olw'okuba ekiwandiiko ekikyo n'okukigaba wano abaali bazeeko wano tukigaba nga tukozesa kinkumu kyo. So teri muntu alina kinkumu kyo. So omuntu yenna bw'akweteeka n'agamba badde okukolera pamiti nsasula $40 ogenda gifuna. Kituufu ajja kubaako ekiwandiiko kyakuwa naye tejja kuba pamiti etuba tugabye. Ono era akasiza ng'ekitongole bwe kitakyakwata nsimbi ng'ensimbi zonna ziyita mu kitongole ekiwooza omusolo ekya URA. Nti buli munnayuganda kati bw'oba ojjaane waffe kasita oba n'endagamuntu ebikwatako byonna byonna tubijjamunira bwe tobaako kyotugamba otuba gwinaaga muntu nga tukontakitinganira etuwa ebikwatako bituteekeko ku kaadi yo. Asibye abantu okwewala obufere obw'ekika kyonna nga kittatta n'erinnya lya minisitule ate nga ne bannayuganda kibaviirako okufiirwa ensimbi zaabwe. Much as we have made it simple for these documents to be obtained, we have also enhanced the security measures that are within both our processes and our system to try and identify and prevent any would-be forgeries or attempts to defraud the system as some may try.
ayogedde ku bintu ebyenjawulo ebiri mu pamiti ebijawula ku ebyo ebijingirire n'asaba abantu okwegendereza. The new driving license as it is has enhanced security features. For instance, we have the ghost image that is difficult to reproduce. We have the portrait that is on the license is embedded into the card itself. Nyombi Kenneth nedamba Tadewe bakusakidde gule ino. Ali ku Bukedde TV1 tukulamusizaako ne tukwebaza okubeera ng'otulaba gano ge gataliiko mu ttuntu nga gabyamizannyo y'ensi empagi 48 nga otandikiddeko mu mpaka eza FUFA